nti ekyatulwisa oba okitegedde ekyalwisa okulangira cabinet nti twali twagala ffenna tuddemu tutegeeragane abawagira abantu ab'enjawulo. Ekyokubiri tuwe n'omukisa abaagala okututabaganya tutegeere ddala ddala ekyava mu kulonda omwo kyali ki. Era nkugambye nti waliwo okukaanya nti tukole audit. Kukaanya kwenyini tukole audit. Naye bwe twamala okukaanya ne ugamba kati tugikoze tutya. Tugitambuze tuteekewo akakiiko akanaagitambuza. Mwami Museveni ne bagamba nti nga tetunagenda eyo tusooke tusinkane tutongoze okuteekawo obukiiko. Tugamba tekyetaaga kusinkana ate lwaki kyetaaga kusinkana tudde mu kwekubya ebifaananyi nga tewali kintu kyonna ebyo bye twagaana edda. Tuteekewo enkola etegeera ani yawangula bwe tunaabanga tutongoza ekivudde mu kunoonyereza okwo tusobola okusinkana nga kiwedde kumanya nti ono ye yawangula. Ne bagaana ekyo ne kikomawo. So twakola consultations People's Government n'abakulembeze bonna abaaliwo n'abazze luvannyuma. Abaaliwo jjukira 2016 beebo abaawagira nga bwe nkugambye abaawagira Mwami Mbabazi n'abalala abataamuwagira nga Mwami Bwanika natuula naye ebbanga ddene kumutegeeza People's Government kyekitegeeza ne gye tulaga n'olutalo lwe tuliko kubanga naye yali yeesimbyewo. So abantu bonna twatuula nabo bonna twakiriziganya nabo nti kyetaagisa. Naye kugamba nti mujje kati tukole bwe tuti buli omu nga ebigere bidda mabega. Kutuusa bwe twalaba ng'ekiseera kigenda tewali neetegeka emala mu ggwanga ey'okutambuza olutalo. Kati nga bwe nkugambye nti enneetegeka endala zonna zaali zaggwa eno twamala dda abantu okubazukusa abantu bazukuka abantu bazukufu abantu bategeevu bamanyi ekyokukola bamanyi obulumi bwe balimu. Ekyokubiri ekyali kyetulaba ekyaleetera obunafu akalulu 2016 kutatuukiriza kyekaali kaagala kyetwali tukasuubiramu enneetegeka eya organization nga yali ekyali nnafu. Power 10 twagezaako okugizimba naye kaseera kaali katono teyakwata mu bitundu byonna ng'obukulembeze gye buli wamu ng'abantu basobola okusituka ne bagamba nti kino kimala. Kati kuva 2016 na bino byonna nga bigenda mu maaso okukubaganya ebirowoozo ne bannaffe ebya audit nga tubyogerako ffe twali wansi nga tukola omulimu ogw'ekitalo ogw'okulaba nti enneetegeka mu bantu ebeeramu. Era Mwami Meddie njagala nkutegeeze nti we twogerera olwaleero enneetegeka mu ggwanga weeri mu bantu baffe. Egamba nti enkya bwe bagamba nti kino kimala basobola okugamba nti kimala weeri kati si kiinaamu kubuusabuusa. Enneetegeka eno era nayo njagala nginyonyoleko ne People's Government nti si nneetegeka ya FDC nedda. People's Government etambuliranga ku kibiina nedda. Kubanga Besigye FDC Besigye mu na FDC talina kifo mu bukulembeze obwa national. Tuwulira People's Government So People's Government nga bwe nkugambye yava mu ddoboozi ery'Abannayuganda bonna abaatuwagira mu kalulu 2016. Abaatuwagira mu kalulu 2016 bonna si bana FDC nedda. Bana DP, bana UPC, bana batalina bibiina bonna kyenkutegeeza nti baatuwagira. So yensonga lwaki era twali twagala ti People's Government no mu bukulembeze bonna bubeeremu kubanga abawagizi baabwe bonna baalimu. Naye be twatambula nabo mu kalulu kennyini natambula n'abantu ba mirundi 3 bokka ebibiina ebitegeke aba FDC aba TJ Truth and Justice eya Omulodi Lukwago ne CP eya Honorable Ken. Abalala bonna ab'ebibiina baali ku Mbabazi era be twali tugezaako okulaba nti tuddemu twegattire wamu. So okwegattira wamu bwe kwalwawo
ate eno nga enneetegeka mu nsi ewedde ne tugamba nti tulina okuteekawo kati obukulembeze obunaatambuza omulimu. Okutabagana n'abalala kisigale nga kigenda mu maaso naye ng'emirimu gitambula. Tuleme ate kubanga tuli awo nti tutuuse mu kalulu akalala ate ng'obusobozi obukyusa embeera weebuli olwaleero. So maybe njagala otegeere nti ekiri mu ggwanga olwaleero waliwo ebintu bibiri. Ekimu waliwo abakkiriza nti Mwami Museveni mulonde, nti ali mu ofiisi mu butuufu, n'olwekyo tumulinde twetegeke tuvuganye naye. Waliwo abalina endowooza nti Mwami Museveni waali mu butuufu era asobola kutegeka akalulu ne tukeetabamu ne tumuwangula mu maaso eyo. Waliwo baffe abagamba nti Mwami Museveni taliiwo mu butuufu olwaleero, entebe gyatuddeko awambye buwambi, yamenya ssemateeka kugituulako, era ssemateeka oyo bwe yamenya akawaayiro akookusatu katuwa si buyinza bwokka wabula n'obuvunaanyizibwa okulaba nti amenye ssemateeka tumulwanyisa ne tumuggyawo. Buvunaanyizibwa obuli eri buli Munnayuganda akkiriza nti ono omusajja mumenyi wa ssemateeka, entebe gyatuddeko tagituddeko mu butuufu. Ssemateeka ekikuteekako nti olina kugirwanyisa kulaba nti obuyinza bwa ssemateeka buddawo. So ffe ekyo kyetwetegekera kulaba nti Mwami Museveni tumwaŋŋanga leero. Bakyalonda People's Government. Akalulu 2016 ke kaalonda ne tukawangula. So ke kateekawo People's Government. So kyenkutegeeza nti abamu era nakyo kirungi kutegeera tetusobola kutegeera bumu. Abamu balowooza nti Mwami Museveni 2016 yagiwangula mu bulungi mu butuufu kubanga Kigundu yamulangirira n'olwekyo yawangula waali mu butuufu. Ffe ekyo tetukikkirizanga era y'ensonga lwaki ndi mu kkooti kugwa kulya mu nsi olukwe kubanga nakigaana nengamba nti ono omukyama. So ffe enneetegeka eyo gye nkutegeezezza gye tuzze tuzimba si kugireeta kwokka wabula n'okuteekawo omwaka guno nti gwabikolwa kubanga enneetegeka eyeetaagisa okwaŋŋanga bano abawambye buyinza bw'abantu weeri emala. Njagala mpulira amaloboozi agabagamba nti tetusobola kuggyawo gavumenti eno, tetugisobola kubanga abantu baffe eyo gye bali beetegefu kulaba nti kino kivaawo, ate nga n'embeera yennyini wetutuukidde wano myaka 33 nga tuli mu buwambe by'obugagga byonna bikolera batono. Ettaka balibbye n'abantu abaali beewogomye ku ttaka bali baggyeko, nti embeera emisolo gyonna n'abadde akasigazira akasente mu nsawo emisolo gikajjayo, obuweereza nga tebuli mu nsi. So tugamba nti buli lunaku lwonna olukya nga tetwekozeemu omulimu abantu baffe beeyongera okutuuka mu mbeera embi ennyo. N'olwekyo ffe abamu tukiraba nti obuyinza engeri gye buliiwo ey'okugamba nti ekintu kino tukituuse leero. Ate kyenjagala otegeere neddi abaagala enkyukakyuka tebakyalina baffe abali eno abavuganya n'abali eri mu NRM yennyini Mwami Museveni gy'atambuza. Waliyo ekiwayi kinene kati ekigamba nti
na bino naffe tetukyabikiriza yensonga lwaki walaba ne mu parliament kutogikwatako abantu abamu ba MP ba NRM nakinaki bonna baavaayo abantu ababadde bawagira NRM mu ggwanga bonna bavudde bagamba nti bino tetukyabiriko so eggwanga lyonna kati lyetegese twagala tutambule bumu mwaka guno 2019 tulabe nti kyabika edakiika ziri mukaaga ezaketa ku ssaawa 5 tuli ne president Tarikan Dr. Kizza Besigye mu gavumenti yo ya People's Government ndabamu ssentebe w'ekibiina kya CP Chams ndabamu vice president wo owa TJ Nkwago n'ababiti Nambooze aba DP kino kikulu utya kwaba n'ebibiina gye bava bali ebigendererwa byabwe ate mbala People's Government gwo balonze kitegeeza ki mu byobufuzi kino era kitegeeza kyekimu singa obuwanguzi bwaffe bwasibwamu ekitiibwa abo abawambye eggwanga lino ne batulangirira ng'abawangudde eri bibiina baavaayo balukyamuzi Nambooze wangi mu bibiina gye babeerayo so ekikulu kyenkusaba mwami Medi n'abatuuliriza mwena mutegeere nti olutalo lwe tuliko si lwa kukyusa mukulembeze nti mwami Museveni avuddewo ne wayingirawo Besigye nedda si lwe lutalo olutalo lwa kulaba nti abawambye eggwanga tubawangudde obuyinza bukomyewo mu bantu ekyo kitegeeza nti mu ngeri yonna gye tunaawangulamu eggwanga lino okuddamu okutebenkera n'okutambula obulungi tulina okukola obukulembeze obwawamu nga tumaze okuwangula abatuwambye tulina okukola obukulembeze obwawamu obunaddamu ne butegeka ensi ey'obwenkanya nga bwekola ki nga bwetambula kubanga kati ensi yaffe etegekeddwa mu nkola etali ya bwenkanya bitongole bya gavumenti byonna si bitongole byaffe bitongole byabalina obuyinza bitongole bya mwami Museveni poliisi ya mwami Museveni kooti za mwami Museveni banka ya mwami Museveni twagala ebintu ebyo nga tumaze okuwangula ne bidda mu mikono gy'abantu entegeka ebiddukanya ku buyinza bw'abantu etereezebwe kati mu kugitereeza ffenna tulina okukolera awamu in fact n'abali mu NRM abaagala okutambulira awamu ne bannayuganda bonna baddembe kujja ne tutambulira awamu nkugambye nti n'olwaleero waliwo ekiwayi kinene ekirimu NRM ekitakyakiririza mu buwambe bwa mwami Museveni okuba nga awambye ensi abaagala bonna tutambulire wamu so transition gye tulwanirira ye transition etutabaganya ffenna nakugambye nti tetunabeera mu mbeera ey'okubanga waliwo ekibiina ekifuzi n'ebibiina ebivuganya olwaleero nakugambye nti tukyali mu biwayi bibiri abawambe n'abawambi so abawambe ffenna oba oli wa TJ oba oli wa DP oba tolina kibiina oba oli wa CP oba oli wa FDC ffenna twetaaga okutambulira awamu era people's government kyeyali egenderedde oba tuli mu buyinza bwennyini oba tuli mu people's government nga bwe tuli kati nga tukyalwanirira obuyinza bwennyini abantu bo bakitegeera ekya people's government anti ekindeese tegeeza abantu ekigenda abantu bamanye ekigenda mu maaso jjukira mwami Medi nti bino byonna byenjogera byetukola tetubikola ku lwaffe tubikola ku lwabwe abantu era y'ensonga lwaki kikulu nnyo abantu betugamba ti tulwanirira embeera yaabwe ekyuke okututegeera n'okukkaanya n'ebyetukola era obadde ndowoozo ogamba nti kati tuyina abali mu people's government waliwo n'abaagala enkyukakyuka abakyali wabweru waki wa people's government ffe kitusanyusa singa ffenna tubeera wamu kyetweyita si kikulu
oba omwagamba ti people's government kyatondebwawo bano bokka tutondewo erinnya edda, ekyo si kikulu. Tetulwanirira linnya, tulwanirira enkyukakyuka ey'okumenyaawo obufuzi bwa mmundu, bwe lutalo oluliwo. So ffenna tulina okubeera wamu mu mbeera eyo. Nakugambye nti tumaze ebbanga lino lyonna nga tugezaako mu maanyi mangi ge tutaddemu ag'ekitalo okulaba nti okukaanya okwo okukola ki kubaawo, tekunabeerawo. Era nze siri musanyufu nti nzija wano n'enjogera byenjogedde, ate enkya omulala gwe tubadde tutudde naye najja n'ayogera byayogedde, oba oli awo ebimu nga tebikola ki, nga tebikwatagana. Era nze njagala nteese tikubanga ffe byonna bye tukola oba bye tulowooza nti tukola tubikola ku lwammwe abatuwuliriza. Kati bwe tubanga ebbanga lyonna tulemu okwekolamu omulimu eno mu bukulembeze, ate nga temutegeera lwaki abantu bano balalu ekibagaanya okwegatta ne tuva mu mbeera eno kiki. Abantu bo batuufu okubeera banyiivu, kubeera abeeraliikirivu ku ngeri ki obuvunaanyizibwa bwe tulina mu bukulembeze gye tubututtemu, nga tebategeera kiki ekigaanye. So nze ebintu biri bibiri. Nabagambye era ndudde nkigamba nti olutalo oluliwo si lwa bukulembeze. Satanere si lwakuba Besigye alwanirira kubeera mukulembeze. Ne walk to work gye twayitamu, jjukira si nze nali ngikulembera. Nedda. Honorable Mpuuga yali mukulembeze waffe mu lutalo olwa walk to work. Tekyagaana ffenna okwetaba mu lutalo lwa walk to work kubanga Honorable Mpuuga yali akola ki? Yali atukulembera ffenna, yali coordinator waffe ffenna. So nze ne bwabaawo coordinator omulala, olutalo lwo nga lugenda mu maaso siirinaako buzibu. Bagamba gwe buzibu. Anti wulira abagamba mubekenenye baani. Kubanga nze siina kubuusabuusa kwonna nti ndi kizibu ky'amaanyi eri Mwami Museveni. Era Mwami Museveni kati kubanga takyasobola kwogera ne wabaawo awulira oba bamukolera, tebakyasobola kweyogerera ne wabaawo abawulira. Kati beerimbika mu ffe ne batandika n'okwogererayo bawabeewo abategeera. So amaloboozi agamu gemuwulira nga gafubutuka mu balwanirira enkyukakyuka mugekenenye bulungi, kubanga agamba nti nze ekizibu twagala nakyo tukiteeke mu ddiiro. So mbadde nkugamba nti nina ekirowoozo nze kyenina nti mu kifo ky'okwekolamu omulimu eno mu opposition naye eno mu bufubo abantu nga tebamanyi ekigenda mu maaso, ne balaba nga tetwegatta, ekiseera kigenda, abantu bafa amalwaliro, bafa bwavu, bafa bbula lya mirimu, abantu beekyaye, naye batulaba.